Polisi mu disitulikiti ekyotera eyodde abantu 15 mu kiro ekikeesezza olwaleero basangiddwa nga bakungubagira omubaka Robina Nakasirye Ssentongo. Omusasi wa vesozi ekimpirwazi kagatuwe. Abantu bane 15 polisi mu bitundu ebyenjawulo nga yabaguddemu olunaku lw'eggulo ekiro bwe yabadde ng'ekola ebikwekweto byayo. Abantu bane 15 baleeteddwa wano ku polisi ey'ekyotera era nga batandise okubuuzi bakajojojiwa ebibuuzo. Wabula yo polisi etegezeza ngeita muntu wayo ayitibwa Butera Asimwe ngono yakola yakwanaganya omuntu ne polisi ategezeza nti abantu bano bo baba kutewa curfew sote baba kutewa kubana nti baadde bakungubagira mpaka Robina Ssentongo. Olunaku lw'eggulo abatuuze b'ekyotera olwawulidde muligo kuka kwa Robina Ssentongo mpaka omukyala wa disitulikiti eno ne bakuba ebyoto kumpi okwetola disitulikiti yonna era ng'ekyo kyatanudde polisi ne bagwamu ekiro nesolo kwata 15. Gwo omulambo gwa Robina Ssentongo saa yonna gutuusibwa mu kitundu ekyerwankoni kyokka ng'okuziika kwa saawa 8 olunaku olw'enkya era nga kikakasiddwa okusinziira ku muyambi wezi wa Charles nti okuziika kuno kwajja kwetabibwako abantu batono nnyo kyokka n'agamba nti wajja kubaawo okwogera okutandika ku saawa nga 5 ez'okumakya. Robina Nakasirye Ssentongo yafudde olunaku lwaggulo ng'ekirwadde ekya COVID-19 kyekyamusse era nga kino kyalese amawuli agatali malungi mu bannakyotera bonna okutwaliza awamu. Nga tukyali e Buddu, abalimi mu ggombola ye Lwabenge ne yeebukulula mu disitulikiti y'e Kalungu abaateekebwa mu nteekateeka ya Agriculture Cluster Development Project beemulugunyizza eri abakulira enteekateeka eno babalumiriza nti basasuladde ensimbi ez'okuweebwa ebigimusa naye abakulu bakyabiremedde. Gavumenti yalonda disitulikiti y'e Kalungu ogezesezaamu okulima emmwanyi mpungi era abalimi beegattira wamu kyokka abalimi mu ggombola y'e Lwabenge ne yeebukulula batottodde okusoomoozebwa kubayitamu mu pulojekiti eno. Bino babitegeeza Under Secretary of Ministry y'obulimi Ronald Sega wa gy'agenda akulembeddemu ekibinja ky'abakulu mu ministry eyo abakyadde e Kalungu okulondoola pulojekiti eyo w'etuuse. Bategeezezza nti wadde baganyuddwa mu pulojekiti eyo omuli okuweebwa ebyuma ebiwerera ddala kati 8 mu disitulikiti y'e Kalungu ebisunsula emmwanyi amatundubaali ebbomba ezifuyira n'ebirala tinaye eky'okubasasuza ensimbi ez'ebigimusa ate n'ebitabaweebwa kibabubbya emitwe. Ssente wa disitulikiti y'e Kalungu Richard Kyabaggu Kalyamaggwa yeebazizza gavumenti okuteeka Kalungu mu pulogulaamu eyo n'agamba nti mu ffeeza ey'okubiri ya pulojekiti eyo gavumenti yabongedde obuwumbi 7 mu bukadde 40 era essira bagenda kuliteeka kutereeza enguudo. Tugenda kwongera okukunga abantu wadde tuli mbute bwa byabufuzi kula nti beeyongera okumanya pulogulaamu eno kwerimu ebirungi kuliweddemu watu obuwumbi 2.5 ne tusobola ku nguudo ezaakoleddwa ziri mukaaga muwana ebukulwa ne mufunako 2 nze nsalawo nze lwaki timunkubiddeeko mu ngala mugamba saali zituteze ne Lwabenge naye nze nsalawo nengabanya ate nnondamu enguudo tuteeka oluguudo lwe tulaba nga luyambira ddala abantu baffe. Akulira ebyobulimi obulunzi n'obuvubi ku lukiiko lwa disitulikiti y'e Kalungu Bukirwa Beatrice Mirembe yasabye gavumenti eteerewo abavubuka omutemu ogw'enjawulo mu pulojekiti eyo naddala abalima kasooli. Ronald Segawa agumisa abalimi nti ensimbi ezaabaggibwako zigenda kubaddizibwa singa kizuulibwa nti kituufu era nti sabbiiti ejja minisitule y'ebyobulimi egenda kusindika abakugu y'e Kalungu banoonyereze ku nsonga eno n'okuwuliriza okwemulugunya kw'abalimi mu pulojekiti eno. Ebyo nga bikyali bitya abakulembeze mubende bali mu kutya olw'ekibbattaka ekisusse mu kitundu kyabwe. Bano abakulembeze mu kibiina ky'NRM mu kitundu kino bategeezezza nti ekibbattaka ekisusse mu kitundu kino kibaleetedde ebizibu era nga kino kiviiddeko obwogezi bwabwe okukendeera na mu disitulikiti yonna ey'e Mubende. Bulega Bashiri Ssempango ono osiye muwandiisi mu kibiina ky'NRM ku disitulikiti y'e Mubende era nga yeesimbyewo ku bubaka bwa paalamenti oba Mubende munisipalite ategeezezza nti buli oluki embeera eyongera okwonooneka oba abantu bangi abatuntuzibwa ku ttaka okwetoloola disitulikiti y'e Mubende. Ono yeegattiddwako owa pulogulaamu ya Nakazibwe era ono yeesimbyewo ku kifo ky'omubaka omukyala wa disitulikiti y'e Mubende ku disitulikiti y'NRM. Yategeezezza nti abamu ku bakulembeze abavaayo okulwanirira abantu okulaba nga tebagobwa ku ttaka ate bawunzika abagagga babageeta seeka agasangosango olwo ne balyoka basibibwa mu kkomera. Awadde ekyokulabirako ekya Nantubiro Grace omukiise ku lukiiko lwa Mubende Municipality asiikirira Busaale kwogatta ne mugwabya Ronald
awali mkumera na katibawezi zae miyake vini na chitundu nga gulabuwa mnani wakilizao kutasa wantu wa kutagulua kutaka wanya nyedenti ya mbele nevide kaba antulanji okwe chawa echizo yedeka wabudu kukukanya government okwe yongela mchitundu chino echitabadeo ngojiaka echibataka wana kwende na hili tupuweze mpaze nilia zenga suzi za wanamu vende okuli okwazi ndira katara kwa mrende dea kwa iwe mvende chitakule wanga okuwaza boda boda sindi ya ukade viviri msako yawe echita tukiranga echizo kaba antulanji okunyiga wale wa suzi jina wanja gira wakule mbezi wanaya mwena ale mnipezen mseveni okulaga kakatasa kuchizugu chino nangutu kilizegi di insu wizofi akaluka sumulo kuba gondela abobu inza mudetu iti wa kiso bala alisabalu nzo kubawa ila kuweli nde edie bisolo biyabwe olobibwe bisolo obusibu seo mbitundu ebi bisinga omusawwe bisolo mkulu mudetu iti Dr. Richard Chilembe alabu debuli aline chisolo icho kusala nti ateke dogo belida amateka ukwe walo kutunde nyama etatu kana na mutindo ediba customer babwe Stampu ya fe ibirako ichigambo wa kiso. Namba yayo ivu kuva ku namba 2 okukoma ku namba 16. Olabe nyama yoneti liko stampu eyo manya. Yaise mikono michamu tojigula kubanga tugezaako kulaba nti tetutawanya ki. Omusawo ebisolo ne labu ati akubiriza abalunzi okuma ebisolo byabwe obutitibiri. Ekiseera kino kitulimu abantu abakyambatira nnyo okutwala ebisolo byaffe kubanga wabira wakatale k'amaanyi mbakubiriza buli mulunzi okwongeramu amaanyi okulaba nti ebisolo byo obikuma bulungi era nkubiriza abo bonna abagula ebisolo ebisalibwa okulaba nti nammwe mu kitwala ekidunga kikulu tomala kugula kisolo kubanga kitufiiriza nnyo ffe ngaki ng'abalunzi ate ekirala era ebiseera bino obulwadde butambula nnyo tugenda kuteekamu amaanyi agasingako aga bulijjo tulabe nga omuntu ente gyatambuza oba mbuzi oba ndiga tetambuza ate bulwadde kusiiga mu ki bisolo birala ng'ensi n'eteekera amazaalibwa ga Mukama waffe Yesu Kristo n'okuyingira omwaka omujja omukiise mu lukiiko lwa Buganda akiikirira amawugula alabudde abantu ku kirwadde kya COVID-19 n'omuzo gw'okudiibuuda ensimbi nga bagula kano nakali n'okudigida n'okupepeya nti ebintu ebyo basaanye babyegendereze Oshitibwa Samuel wamala kuwatanya agambye nti abantu basaanye okukimanya nti kumpi bamaze omwaka mulamba nga tebakulanga na bwekityo balina okufulumya ensimbi n'obwegendereza kuba tebamanyi kigenda kuddako omwaka ogujja. Naye kyalibadde kirungi okusanyuka nga twegendereza. Omuntu okusanyuka asaana kumanya nti waliyo n'enkya. Ennaku enkulu zijja ne ziyingiramu abantu ne beemalamu nnyo ne bamalamu ddala ng'ogw'empaawo. Omuntu n'asigala nga mu nsawo kimu kyalina 10 ate aba akyali awo maka ne guggwako ng'alina okuzzayo abaana. Gombola ye Kalamba mu ssaza Butambala efunye ekirabo olw'okulwanirira eddembe ly'abaana. Patrick Serugo yalina ebisingawo. Eggombola ye Kalamba mu disitulikiti Butambala. Ewele dwe kirabo ekigisiima okulwanira eddembe ly'abaana. Ab'ekitongole ky'obwannakyewa eky'ensi yonna ekitumbula ebyobulamu ebyenjigiriza n'okulwanyisa obwavu n'enjala Kihanga Project International be basiima eggombola ye Kalamba mu Butambala olw'okuba y'emu ku gavumenti ez'ebitundu ezisookerwako eyasoose okuyisa etteeka erikuuma eddembe ly'abaana okulaba nga terityoboolwa nga mu tteeka eryo mulimu okuvunaana abazadde abafumbiza abaana batannaba kwetuuka n'okuvunaana oyenna atulugunya omwana. Olukiiko lw'eggombolola ye Kalamba lwayisa etteeka eryo ku ntandikwa y'omwaka guno era etteeka eryo lyakakasibwa ssaabawoleza wa gavumenti. Oluvannyuma lw'etteeka eryayisibwa okuvaamu ebibala ab'ekitongole Kihanga Project bawadde eggombolola ye Kalamba ejjinja ery'omuwendo erisiima eggombolola n'abakulembeze baayo. Bw'abadde ayanjula ekirabo ekyo ssentebe w'eggombolola ye Kalamba Butambala Jamiru Mukwaya agambye nti ekirabo ekyo kyavudde ku maanyi g'ataddemu wamu n'abakulembeze banne okulaba ng'eddembe ly'abaana terituulwako. Ssentebe Jamiru Mukwaya agambye nti lulinga etteeka terinnayisibwa ng'abazadde b'e Kalamba bafumbiza abawala okutandikira ddala ku myaka 13 kasita omuzadde alaba ng'omwana avumbyevumbyemu tinga ne poliisi ebadde esusse okutabaganya abazadde ne basidduvuto olw'emisango ne gitatuuka ku kkooti oluvannyuma lw'okuwaanyisiganya ssente naye kati bangi batya okubikola olw'etteeka. Mukwaya Jamiru asabye bannabutambala nti abaana babawa eddembe naddala nga tebabafumbiza nga bakyali bato ate babasomese baveemu abantu ab'omugaso.